I want us to sing a song. Genda munsi esubize Genda munsi esubize Genda munsi esubize Mukama yebazibwe yojengeda Genda munsi esubize Genda munsi esubize Genda munsi esubize Mukama yebazibwe yojengeda Terinaku yojengeda Terikukaba yojengeda Terinaku
into eternal life. ogenda kutuuka You will change. ogenda kutuuka You will reach. ogenda kutuuka You will reach. orabababababashetererebo bontuuse niwumulira oyinza okuba nga totesitinze ku kiwumulo ky'ensi eno Maybe you're focused on the rest on this earth. oyinza okuba nga tofunye ku kiwumulo ky'ensi eno You may have not got the rest of this earth. ensi eno eyinza okuba nga ekukaabiza amaziga This earth may have made you cry naye tears. njagala kugamba But I want to tell you eyo gye tugenda where we are heading to. tewali nnaku There is no sorrow. eri teri maziga There are no tears. eri teri bubalagaze There is no pain. eri teri butazaala There is no not giving eri back. teri butafumbirwa There is no man. eri teri bwavu There is no poverty. mukama njagala ntuuke Lord, I desire to reach. mukama njagala ntuuke I want to reach. waba waliwo ekintu kyonna If there is anything ekiri mu bulamu bwange in my life ekisobola okunziyiza that may prevent me okutuuka mu bulamu obutagwawo to reach eternal life, olwaleero nkiwaayo gy'oli today I give it unto you. waba waliwo ensonga yonna muze If there is anything in waba me, waliwo ekibi kyonna ekiri mu nda yange if there is anything in the inside of ekiyinza me okunnemesa that may hinder me okusikira obwakabaka bwa katonda to inherit eternal life, okusikira obulamu obutagwawo to inherit eternal life, olwaleero nkiwaayo today I surrender olwaleero it. nkiwaayo Today I surrender it. mu linnya erya yesu In the name of Jesus, tubiwaayo byonna mukama we surrender everything, Lord. ensonga lwaki nalokoka That's the reason why I got born ensonga again. lwaki walokoka That's the reason why you got born again. tusikire obulamu obutagwawo To inherit eternal life. tewali nsonga yonna eyandokola There is no any other reason as to why I got saaloka saved. kugenda bulaaya I didn't get saved to get to outside saalokoka countries. kufuna bufumbo I didn't get saved to get naye married. nalokoka okusikira obulamu But obutagwawo I got saved to inherit eternal life. nina okukkiriza mu nda yange I have faith in the inside oyo of me. yatandika omulimu omulungi The one who started a good work, agenda kumpisaawo he will help me overcome. weebale yesu Thank you, Jesus. twongera okwaniriza mu saavisi y'akawungezi k'olwaleero I continue to welcome you in today's service. manyi wooli I know you're here. manyi okubeerawo kwo bwe kuli I know your presence is here. naye essaala yange But this is my prayer. okubeerawo kwo kweyongereyongere May your presence continually okubeerawo increase. kwo kweyongereyongere May your presence continually increase. yogera n'emitima gyaffe mukama And speak to our hearts, O Lord. etayarebobobobo sabira amaanyi mu muntu wo ow'omunda Pray for strength in your inner man. sabira amaanyi mu muntu wo ow'omunda Pray for strength in your inner man. orako shetererebobo bayibuli eyogera n'egamba The Bible says, mbu bwe wawulira ebigambo bye baali boogera when they had the words they said, katonda n'anyiiga and God was mu sorrowful, kunyiiga and in sorrow n'abazikiriza he destroyed them. abamu tebaatuuka Some didn't reach, abamu tebaatuuka abooluganda some didn't reach, brethren. ab'amaanyi battibwa mu ddungu Many died in the bayibuli eyogera wilderness. n'egamba The Bible mu says kitabo kya zabbuli 7:8 in Psalm katonda 78, n'abattamu abasajja ab'amaanyi and the Lord added men of katonda strength, n'attamu abasajja ab'amaanyi and the Lord killed those who had katonda strength and n'abattamu energy. abavubuka And God killed the youth. yesaala yange akawungezi k'olwaleero My prayer tonight, mukama ndeme kufiira mu lugendo Lord, that I may not die in the journey, mukama ndeme kulemererwa mu lugendo that I may not fail in the journey, mukama ndeme kuwanika mu lugendo Lord, that I may not surrender in the journey, sigenda kuva ku katonda not to leave my God, newankubadde nga nyigiriziddwa eruuyi n'eruuyi even though I'm hard pressed on newankubadde every nga side, ntaayiziddwa eruuyi n'eruuyi even though I'm entangled on every newankubadde nga side, waliwo entalo eziri mu bulamu bwange even though there are hard in naye my life. But olwaleero nesabidde ekisa today I pray for grace ekyokusigala ku katonda to remain unto God, ekyokusigala nga munywereddeko to cling unto Him. sigenda kugwa I will not fall. sigenda kugwa I will not go backwards. yimusa emikono gyo kirangirire Raise your hands yimusa and emikono declare. gyo kirangiro ga sigenda kugwa Raise your hands and say, I will not fall. sikuwulira Raise your hands and say, I Kyogerere will not waggulu. fall. Say it louder. ogambe nti mukama
say, God, newankubadde nnyina bye mpitamu even though I'm going through naye eri situations, gye ngenda but where I'm heading to, sigenda kukaaba I will not cry. sigenda kuyita mu bulumi I will not go through pain. eyo gye ngenda Where I'm heading to, waliyo essanyu there is joy. eyo gye ngenda Where I'm heading to, waliyo ekiwumulo there is rest. tewali ndwadde There is no clothes. teri ndwadde There are no sicknesses. teri bwavu There is no poverty. teri bugumba There is no teri barrenness. butafumbirwa There is no not getting eri married. gye ngenda teri kufa Where I'm heading to is not death. kwata omukono ntuuke kwata omukono ntuuke Hold my hand to change. kwata omukono ntuuke Hold my hand to reach. yimusa omukono gwo guwe mukama mugambe kwata omukono ntuuke Raise your hand and tell God, hold my hand to reach. Lord, do not leave me. Do not leave me. Do not leave me. Don't leave me. Don't leave me. wabeerewo omukyala akabirira katonda mugambe nti tonta Let there be a lady to cry unto God and say, don't leave mugambe me. mukama tonta Tell God, don't leave omwami me. wampuliriza ayinza okuba nga yakuvaako Your husband could have left abantu you. bayinza okuba nga baakuleka People could have left you. emikwano giyinza okuba nga gyakuleka Friends could have deserted you. kyeweetaaga kwe katonda okukunyweza Tell God not to leave mugambe you. tonta Tell God, don't mugambe leave me. tonta Tell God, don't walikawo kire ku mikono gyo mugambe nti tonta raise your hands and tell him, don't leave me. bayibuli egamba nti ebibonobono by'abatuukirivu binaabeera bingi The Bible says many are the trials of the righteous, naye mukama n'amulokola mu byonna but the Lord delivers him from them all. tonta mukama Don't leave me, God. tonta mukama Don't leave me, God. tonvaako Don't leave me. tonvaamu Don't leave me. tondekerera Don't desert me. tonsuula Don't throw me away. tondeka Don't leave me. otandeka Don't leave me. orema lebosheta reboshite rebobo tondeka mukama Don't leave me, God. mukama tondeka Lord, don't leave me. mukama tondeka Lord, don't leave me. mukama tondeka kuzikirira God, don't leave me to be mukama destroyed. tompaayo Lord, don't give me unto the enemy. tompaayo Don't give me in. tompaayo Don't give me in. tompaayo Don't give me in. rerererereboshindерebobo tompaayo Don't give me in. tompaayo Don't give me in. ensi yesamye yagala kummira When the world wants to swallow me up, naye tompaayo but don't give me in. tompaayo Don't give me in. tompaayo Don't give me in. ndi munafu I am weak. panirira Uphold me. panirira Uphold me. panirira mukama Uphold me, Lord. tweza ebigere byange Establish my feet. panirira Uphold me. panirira Uphold me. panirira Uphold me. abamanyi bagudde mu lugendo Many have deserted the way. abamafuta bagudde mu lugendo Gigantic people have left the way. yendere bobobobo Help me, Lord. nyamba Help me, Lord. nyamba Help me, mba Lord. tewali ayinza kunyamba okujjako gwe No one can help me except tewali you. ayinza okundokola okujjako gwe No one can save me except you. nyamba mukama Help me, Lord. kwegayiridde I beseech you, Lord. kwegayiridde I beseech you. kwegayiridde I beseech
you. Beseech you. That I may not lose out. I've left earthly things because of you. I've left many because of you. That grumbling takes many to hell. Quarreling may not take me to hell. Help me, Lord. Help me, Jesus. Help me, I beseech you. My soul has pain. When my soul is at stake, when the world desires to take me back, Lord, so many times the enemy wants to take me back, but I don't want to lose eternal life. I don't want to lose. That's the reason why I got saved. That is why I accept to move on without a plan. That is why I've left other men who want. That is why I've left so many wealth. But these small things may not take me to hell. Save me, save me, save me. Go ahead to intercede for the Lord. Go ahead and intercede and tell him to strengthen us not to strengthen us not to die on the way. Help us amavivi gaffe nga gajugumira otwambaza amaanyi emikono gyaffe nga gifuuyirira otwambaza amaanyi waleme kubaawo kigenda kutujja ku mulamwa Mukama. Tukwebaza kubanga oli mulungi. We thank you because you're good. Tukwebaza. We thank you olw'okutulonda n'otuwa ekirabo eky'obulamu obutaggwaawo. For choosing us and bring us to eternal life. Tukwebaza Mukama. We thank you, Lord. Kubanga newankubadde ng'omuntu waffe ow'okungulwa gwawo. The outward man omuntu waffe ow'omunda assibwa buggya. Our inner man is renewed. Kubanga alina ekirabo ekisinga ebirabo byonna. Because he has a gift greater than any other. Ekirabo eky'obulamu obutaggwaawo. A gift of eternal life. Ekirabo ekyaggwa Yesu Kristo. The gift of Jesus. Weebale Katonda eyatwagala. Thank you, Lord, who loved weebale us. yatubikulira ekyama ky'obulokozi. Thank you, unveiled the gift of weebale gwe salvation. yatubikulira ekyama kya Kristo. Thank you, unveiled the mystery of Christ. Weebale olw'obulamu obutaggwaawo. Of eternal life. Tulina essuubi. We have hope. Tulina obuvumu mu ggwe. We have boldness. Tugenda kusikira obulamu obutaggwaawo. That we shall inherit eternal life. Weebale Yesu okufa ku lwaffe. Thank you, Lord, for dying for us. Kubanga okufa kwo. Because your death kwatugulira obulamu obutaggwaawo. bought for us eternal life. Okufa kwa Yesu. Your death, Jesus, kwatugulira obulamu obutaggwaawo. bought for us eternal life. Weebale Yesu. Thank you, Jesus. Weebale Mukama. Thank you, Lord. Weebale Kitaffe. Thank you, our Father. Weebale Yesu. Thank you, Jesus. Teriyo ky'olikolera Mukama ekisinga kye wakola Gologotha. Teriyo ky'olinkolera Mukama ekisinga ku kye wakola Gologotha. Teriyo ky'olinkolera Mukama ekisinga kye wakola ku musalaba. Teriyo ky'olinkolera Mukama ekisinga kye wakola Gologotha. Teriyo ky'olinkolera Mukama ekisinga ku kye wakola Gologotha. Teriyo ky'olinkolera Mukama ekisinga kye wakola Gologotha. Mukama bwe waswazibwa n'okubwa emiggo erinze wanfunira
the blood you shed. omusaayi gwe wayiwa gwatugulira obulamu The obutagwawo. blood you shed both for us eternal Weebale life. n'okutulokola taata. Thank you for saving us, Lord. Bayibuli egamba teri ayinza okujja eri Katonda The Bible says okujjako nga Katonda mwena amwerwalulidde. no one can be drawn unto God and not until God draws him unto himself. Weebale omuyinza w'ebintu byonna. Thank you, Almighty God. Bwe tulowooza ku nsi eno When we think of this world n'obulamu obutaggwaawo bwe watugulira, and an eternal life that you bought for us, tetusobola kukoowa kukwebaza. we cannot get weary of thanking you. Naddala ffe b'obikkulidde ekyama ky'obulokozi. We thank you for the mystery that you unveiled Weebale unto us of olw'okutulokola. salvation. Thank you for saving us. Weebale olw'okutumanyisa ekyama kino. Thank you for telling us Weebale this mystery. olw'okutuwanirira mu lugendo luno lwe tutambula. Thank you for upholding us in the Twandibadde journey. twazirika, We would have died. twandibadde twabivaamu, We would have left, naye otuwaniridde. but you have held us. Weebale Yesu. Thank you, Lord. Ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza. We return the glory and the honor.